Bagamba uwe meme tono baku video tani sewenti banayugana na jani bagamba olukwe lwakuba Robert Kyagulanyi setam ntului state funded banji na muloza biya kusaga banji na muloza tulimu comedy omwami ono wa NBS ofunye chemi sana orunako walero ne Robert Mau chaziru omushana Nwe ate ya gade kubela mukabila gubaita Dr. Lois Semboga. Nsaba ulili zeburu unji. Kankula ge. Seba wa NBS. Kini kalisa. Ofunya meeting olwalero. Meeting ene wademu Robert Mau. Robert Mau yono. Abademu mu meeting yeyo. Chaziru omushana. Njaga la ulili zeburu unji. Ne Dr. Lois Semboga. Njaga Lois Semboga. Yari nga video kwanga ngenda kuwa vya Loise Mboga ngenda kuwa girebi ntubi nobyo nabia mutese zako enseba tegele bantu mwe plot to kill Robert Kyagulanyi Ssentamu ulini sembos bana basajja abeli mbise mu media na yenga bakorera abanyampi abavayo kulabanga bamalamu bana Uganda amanyi Kini kalisa nchimanyi TV yo ya Natasha Mwalawa Yoweri Kaguta Museveni. Era kini kalisa oze ku TV zizo. Eya sala ya mu TV. Neni BS muta amuzo obutwa. Obuwe wa banda Uganda na dala wali kunchuka chuka. Banda Uganda angatibanda kusonyua kini kalisa. Wavayo na ufurumi ya results. Ezo kulonda. Ezo bulimba. Dr. Lois Mboga. Gwe mwasi kana Lois Mboga. Yari mu people power neba mugamba munange toli ku ground togenda funa card eyaka wempe south Robert Mau nakolo mulimo ogwo kusikana Lois Mboga na mutwale wa Dr. Kini Kalisa era mission Robert Mau olwalero ne lwomusana bwembadde mu meeting noyo Kini Kalisa mubadde mulese nsonga bye bino wa manga njagala ulirise bulungi Lois Mboga mumutaginze Lois Mboga is dangerous. Mugenda kulaba bakulu bano bateseza. Bino bagenda okuteeka ku mawulire. Ekisoka Lois Mboga waliwo byayite byama nenga si byama bya bulimba. Era kusika sete mu state. Mwalabe bipopulanga Robert Mau bye yafulumya. Ebyekisiru nga Lois Mboga yabimuwa. Lois Mboga chimanyo okolera Janet Kataha Museveni. Lois Mboga muina mission eyo kulabanga mukuba National Unity Platform ojibuliza mutaka. Lois Mboga Robert Kyagulanyi Ssentamu walinga gowe nyini ebyama ebimu waliwo bifulumya. Njagala okutegeeza wakwatagana ne Janet Kataha Museveni ngoli makerere. Kati olukwe lwemu planning okusanya President Robert Kyagulanyi Ssentamu Charles Lwamushana balukuwadde nono Kini Kalisa era Kini Kalisa yono njano obusiraamu muje mbalage umanyimba gamba yo Kini Kalisa goloza kya misana wadde batesa kuki era Lwamushana taina program jakulana Robert Mau obalabi abakulu abo Lwamushana taina program Jakula na Robert Mau. Lois Mboga meeting yao jibadde mungu ogirachi. Kati ngenda kubyo ogira. Naba ntube wa decente. Okutambuza muozi project. Kweni BS. No kuta Robert Kyagulanyi Ssentamu. Missionary wetu. Ulini Sembos. Omanyi Dr. Allen Smith. Chifefe BSJ. Robert Mau. Netimu bali mukatiba kamu. Yoweri Museveni nga yabawumba. Bana abakulu banonye sembera yonna gye bakakanya President Robert Kyagulanyi Ssentamu ne Ghana.
Munanga nabati maunga balira tiru. Omukuru gubaita Salimu Sale ne Kini Kalisa. Akulia muhozi. Ngamu gamba. Walu wa mpubuka kwetu ina. Ono. Ayaline Bobi Wine. Amanyibu ni chama. Abakuru bano nebaita Loise Mboga. Era mubadde mulaba nga agenda ku mipiira gya Emirates wabweru w'eggwanga nga yeeyagala. Loise Mboga munoonyerezaako ne information gye bampadde. Yakuuse abavubuka mu Katanga n'abantu abala bagenda okuvaayo mubambadde t-shirt za National Unity Platform abakyuse. Era Loise Mboga nga weegasse ne Mbaraka Munyagwa omugaati gwa bata. Muteka teka okurumba makagaro bati chagulanye seta mu president wa Uganda. Mumutuse ko bulabe. Loise Mboga osoyo kera information yobulimba. N'omuvubuka gwe bayita Enre Chemba. Okulaba nga mukuba nupu. Esazi Loise Mboga. Wavuddeyo owa information yobulimba. Era ng'olaga mu Bobi Wine. Era mugenda kulaba NBS. Mission gye baplanning yokutta chagulanye. Bata andiso gamba, ania hizo kudira chagula nye mubigere. Oba Mpuga, oba Zake, oba Rubongoya. These people, their master plan. Eyaba Vandimwe, eyaba Munyamulenge, eristede. Njagalo ulilise bulungi, Loise Mboga kankulage. Nobody mau, Loise Mboga, binobyo namu bademu bikola. Okulaba anga mwagalo kumalao National Unity Platform. Wagenda kunasa lodi Loise Mboga. No kubise bintu ebyobulimba no biwa Robert Mao. Nemuli ya sente wa muhozi. Mubi ebipapule bitufu. Ebya National Unity Platform. Nja kubuza Loise Mboga. Okola mulimochi. Njaga Dr. Loise Mboga waita Dr. Okola mulimochi. Obwa Dr. Wabusomela musomelochi. Elaba akutikira wa. Igwe. A meeting yofunye ne Robert Mao tena yegenda kutwala ku National Unity Platform. Mission bajikuwate. Eroyo musajja Kini Kalisa baba no neche mutese tese kirala ngenda byogera njagala ulirize bulungi gwe mu na Uganda. Nzisamba gamba ebigambo bina abasiramu. Inti Yoweri Museveni nakakundi ka banyamulenge basi nga bajite mwagala biwulira. Mbuka bate kateko kuwa mutua. Era abantu bewesiga bagenda kuita. Bagenda kuita kumikolo. Kubanga baachira bie statement zokola. Gwole meseza obusiramu. Okulanga Museveni ya mutuwala. Era Museveni okuteka mwe choja mumiro. Okulabanga kuwa obusiramu bubuli za mutaka. Mumbu ya gendo kubate kekero kuronda. Chari chibadua kurani ya chokerera wa. Chari ye chokerera wa. Bonna bakamumbukite. Museveni alimu kumala obusiramu. Alimu kumutwala. Shenu mane Museveni wotuse obusiramu mukusinga obukulu. Naye mishoni ye mwagirabye. Ye ja planninga. Era ya agenda. Era kuma mishoni nene. Kati Kini Kalisa. Nono mvubuka kanale mugume baba simi. Engeri jivade wavuma mu Bobi Wine. Ni baba uwa. Nwaga mwebali. Natasha ya were sebi labo. Yoyo kanale mugume. Ngabamu weba kufuma chagula nye Robert Center. We, you know no, Daniel Rutaya. Omula Daniel Rutaya. Ngabamu weba za. Weba le kufuma President Robert chagula nye Center. Binu yon nanga bigenda maso. Basajja mu muli mukutaba na Uganda. Muli mukumara wa Usilamu. Uruwe bigende rabia mu. Mulo sese genda basonywa. Muloza muli ba kitalo nnyo. Muloza ba na Uganda te baba laba. Bino byonna muli mu bikola naye wallahi ya Mungu. Enseba tunulide basajja mwe. Kati bino byonna nga mu bikola. Ni muloza ba na Uganda bagenda sirika. Musaga mission muzikoze kati ebyo byonna mu bikole akaseera kagenda kutuuka.